kutandisa so bakasi kuma bafa barunji ono ye madamu Aisha yagula poloti nga ali bweru wa gwanga nga ali Dubai era ekumala emyaka emeka yagula 2019 ngo omwaka gugwako kusawa enaze okujja okulaba poloti ye era tuli basanyufu nnyo kutegeeza nyabo nti poloti yo giwagula eri opposite Exodus gye mwalaba estate yaffe twogera yino tugikwasizza ebiwandiiko bya biri ne kyapa nyabo kiina tweyanziza nnyo tweyanzeega abantu bagambye bannange juli yakisiye yoka protective consultant mtu yatekeddwa okwesiga ekituufu kiri nti naye sikisuubira anyway nze nali nkisuubira kubanga nabeenoonyeza naye ate bambi omwami wenga takisuubira nti kisoboka okubeera ekituufu naye ate ekitu nga bwe kiri bwe kiyise nenaziwezanga bannimira ebitooke byange mu ebiri yadde tata tebiriiko bigimusa tujabiteekako mpulampula n'ebitooke byomu ebiri obutooke bwange mwebuli bambi nsiimye kasoli yasooka okubaamu ye avuddemu n'ebigundi mbiraba kati tweyanziza nnyo nyabo tweyanziigewebalenyowebalegala kwagala junior property consultants bambi mbaagala webale kutwesiga nga tetulabangako okujja ku gurawundi naye poloti ebintu byona obisangawo nga bwewabigula naffe tweyanziza nnyo tweyanziige bakasitoma bafe abalungi ffe ebintu byaffe tetwagala kubyogerera wabula twagala nnyo tubalage ebintu byetukozeeko bakasitoma bafe bennyininyini babano betuguzizza bo beeyogerera okuva 2019 tetumulabangako nange enjogera mazima nga nta Katonda guno gwe mulundi gwensoso okumulaba olunaku lwaleero naye kati yeyanziza nnyo tweyanziige so mutuwagire muwagire Jurex Property Consultants mubeere bulungi tweyanziza nnyo tweyanziige.